Katuka nzewa so Emmanuel mujeba lekuje mkwa saganya katusuwe mluvulunji. Onakula leba de Holy Thursday abakatulichi na wa Christian mujemu ita abanadini ye. Mujemu ita Thursday ntukufu. Obolo kuna olutukufu. For the first time kumulembe kwa fe na bagama tugenda kulia istanga tugenze ku church. For the first time tugenda kusele tumazo mwezi mulamba nga abantu tebasaba eyo rikodi teredwao ku mulembe guno. Sikira bangako. For the first time mugenda kuselebratinga Good Friday. Yesu Kristo bagenda muta nga temugeze mu church. For the first time mugenda kulia istanga mujirira wakawombe nga teryagenze bantu wonna yadde mu bala yadde ku beach yadde ku church. Kale onakula lere bade Holy Thursday mbonga banadini abakulembere ensonga z'okusaba n'okusinza n'okutendereza omutonzi abote bavudde ku protocol wadenga mbadde muli waka babade balina okukola ebyo ebyetaagisa ebintu okutambuza ekkubo ly'omusalaba tebyakoleddwa egyemini mikolo bagiweze then for this case sawa zibaddenga mu kkumi awo n'obudakiika kubadde kulina okubaako okusaba ku TV okukulembeddwa Bishop Cyprian Kizito Lwanga. Abantu basinga batamanyi Thursday ntukuvu kyeki. Thursday ntukuvu yetya. Thursday ntukuvu eno ye last supper mu bufunze. Ekyekyeggulo Yesu Kristo kye yasembayo okulya n'abayigirizwa be. Si gwe guli? Yes. Ekyekyeggulo kye yasembayo okulya n'abayigirizwa be. Last supper we yabagabira Eucharistia n'omubiri gwe yabaliisa obugaati n'omwenge Eucharistia n'abagamba guno gwe mubiri gwange ne mugulya guno gwe musaayi gwange nagwo ne mugunywa gwe yasembayo era abanadini babeera bajjukira ekyo ekyeggulu Yesu Kristo kye yasembayo okulya ne bapostozi ba disciples be nga tebannamulyamu lukwe nga tebannamwegana ba Simon Peter ne ba Judas Iscariote. Era ekyo kyeggulu mu kirya leero ku lwokuna ku lwokutaano Yesu ne bamuteeka ku musalaba then ku Sande n'azuukira si bwe guli? So gwe gw'omukolo ogukolebwa mu buli mwaka ogugwera mu Easter abakatuliki ndoza n'abakristaayo baselebratinga ekyo kyemba okwogerako ekya Holy Thursday. Eno Holy Thursday olwaleero era bagenda ku kyaki ne basaba naye munnange ekoleddwa waka n'okunaaza ebigere kwennyini buli omu bidabinaaliza mu nju ye. Ekyo mwaki tegeddeko okwata mutabani wo ne mwana wo ng'obanaaza bigere wali ng'ofuna omukisa bulijjo bugane mbinaaliza ku church ne this time around olulemera jolumu ya coronavirus teri gwadde wakkiriza kusaalimba ku church mbugenda kunaaba bigere binaabire mu nju era abantu basobodde okuba nga babinaaba ne basobola okujjukira ekyo kyetwogerako. Yo esaala teganye kugenda maaso era Bishop Cyprian Kizito Lwanga n'asabira abantu n'abaana omukisa for that case nga bwe mwetekeratekera okuselebratinga Easter gye mugenda okukuliza ewaka teri kukulaba ku church ne bagaza bakulabayo ku church mugenda kukujaguza Easter kunakula sane. So bwe gutyo gubadde for the first time kulikodi okulimba kubi wabange yali akirabyeko ne musaba Holy Thursday nga temugenze mu church ne mmala omwezi nga temusaba njaga oli angambe nembisa itaberanga n'entalo abantu bafunanga wakadde akasaba ne this time around mwezi mulamba teri alinye ku church bwoita ku church zezenja lwamera n'omuddo kubanga tebakyali basayi bagendawo. So bwe kutobe guli tongere wangezi kwegalya Katonda buli omu kunakula Easter tulo sabe of kamire ate bulade buno ba coronavirus obusazeeko ensi busokwanga bugenda mudde mutendereza omutonzi bulungi nnyo. Nze wa Emmanuel afe tubeerangawo ku lifestyle obanga tukutuusaako ebyo bwita kubanga omanya.